Ekiri ku kkooti olunaku olwaleero ng'omukulu Alien Skin aleeteddwa mu bukuumi obw'enjawulo. Baganda bange, mikwano gyange, twongera obbajjukiza nti ono yalina emisango egyamuggulwako eddwaliro ekkulu ery'e Nsambya oluvannyuma lw'okuba omusawo olw'okuba omuntu waabwe yali abafiiridde mu ngalo. Baganda bange, mikwano gyange, twongera obbajjukiza n'obbategeeza nti buli kimu ekigenda mu maaso ffe tugenda kuba tukibawa era twongera obbategeeza nti tetugenda kukoma okwo. Tugenda kuba tubatuusaako updates zonna ezigenda okuba nga ziva erudda eyo mu kkooti weewaawo naffe tumanyi kituufu enteekateeka z'okwanigenda mu maaso naye nga twongera obbasaba n'obbajjukiza nti His Excellency David President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ng'aluwamu ne bannayuganda ku lw'eggwanga lyaffe twasalawo okubaweereza era twongera obbajjukiza n'okubategeeza nti byonna ebigenda okuba mu kkooti tugenda kuba tubibawa, so get ready with us nga tukutuusaako ebiri ewa Alien Skin. Alien Skin ono nno eddwaliro ly'e Nsambya lye limuvunaana emisango egy'enjawulo nga misango mino mulimu n'egy'okkuba abantu egy'okkuba dokita bannange oluusi abantu abamu mmwe mwagala kukola byammwe mwesanyuse nga mmwe ne mutamanya nti kino kiyinza obbazaalira ebizibu kati laba Alien Skin kye yaguddeko. So ng'ate ffe gye tusobola okujja ne tugamba abantu amazima ne tubannyonnyola ekintu ekiba kituufu ekiba kigenda mu maaso. Bw'obeera otuuse byonna byonna gy'osinzidde okuba ng'ondaba nkulumiddeko muganda wange amannya n'eddoboozi batokke yenze munnammwe kambagambe zinene ensonga mu ddakiika 10 zokka tubeere nga tutema. Sharinga video mbagambe mu ddakiika 10 tubeere nga tutema. Kakati gwe nanga bw'okimanyi nti Uganda eri mu kutuvuga speed ago ge mazima. Olunaku olwajjo twabadde mu kwatibwa kwa oba Kanokiza Besigye yatwaliddwa mu kkooti ne bamuteeka mu kkooti y'amagye era ne bamusalira ne bamulimandinga ali eyo yeebase. Tuba tukyali awo ate nga zireese n'abasajja aba Fangoni Forest muganda waabwe omu ku ba Fangoni Forest gwe bayita ng'agundi sigiraba era bizzeemu ebya netiwaaka Kamalo kyusa netiwaaka oba ndowooza bw'oba ompulira gamba nti nno mpulira ndi wano ndaba ebintu tebituukawo bulungi sooka ombuulira obeera oba ompulira kuba nina kyesiraba waneena ate mbadde njagala nkozesa eddakiika zange 10 nga nzikozesa bulungi oba si kyekyo nsobola okukola obukozi vidiyo nembeera nga nkola ki nga ngipositinga nebeera nga ebeerayo. Amazima gali nti ndabye baganda baffe sina baganda baffe ndabye aba Fangoni Forest network kiriya nnyo Joanna yes kakati waliwo ekintu ekigenderere oba kye baluubiridde okulaba nga bava ku nsonga enkulu egenda mu maaso ne baba nga batunuulira eddwaliro lya Nsambya. Waliwo ekigenderere abantu abagenderere mbatunuulidde babbuloga bonna abali mu kkuba eddwaliro lya Nsambya hospital bano bonna bakolera gavumenti abali mu kkuba eddwaliro lya Nsambya hospital. Omuvubuka ono owa Fangoni Forest sharinga video omuvubuka ono wa Fangoni Forest eyafudde gwe bayita Joram kigambibwa mbusimanya waliwo akabenje akatuusewo emmotoka yateguse nebeera ng'emukoonera ku kisenge n'ekisenge n'ekiyiwa oba mukitegeera ne bamutwala ku Nsambya hospital. Kakati abantu abasinga bavuddeyo ne bagamba nti Nsambya hospital kati yeyina omusango mbu yalagajjalidde abamu bagamba yalagajjalidde omulwadde oba owulira. Abalala nno ne bavaawo ne bagamba nti omulambo bagenze okugulaba nga bamusazeesaze simanya ku lubuto ne bamusala ku mutwe ne bamuggyamu obwongo. Bannange yadde nga gavumenti erina bapropagandisiti bangi naye twogere amazima okitegeera twogere ku mazima tutunuulire ensonga enkulu kubanga ekisooka twetaaga justice for Joram. Ekyokubiri ne famire ye erina okubeera ng'efuna justice. Obadde okimanyi nti abantu kati bavudde mu kutunuulira ki ekya Soono omwana bavudde tewali yadde naali mu kukola investigation omwana ono yafudde atya kati batandise okwekwata ku ddwaliro lya Nsambya bagamba eddwaliro lya Nsambya lye lirina obuzibu kati batunuulidde eddwaliro lya Nsambya naye nze ngenda okunnyonnyola ebintu ebadde bibasumbuwa oba ebiri mu basumbuwa oba propaganda waabwe gwe bali mu kukola kubanze kyenjagala okulaba weewali emabega
twebuuze omwana ono yavudde waka ne yeetwala mu ddwaliro Ensambya nti wuuyo neetutte nedda era yagenzeeyo ng'akabenje kamaze otutuukawo tusooke tutunuulire akabenje naye nga tetunnaba tutunuulira akabenje kansooke nkutunuulize ku kyeddwaliro kuba kaakati awo weewandeese neetiwaaka ne bwekutuka mba ŋŋenda bugenzi temufaayo vidiyo eno ne ku YouTube nja giteekayo kuba kati kyenzudde wano ku Facebook baatukwatamu era naye tutambulirawo mpola mpola bw'oŋŋamba nti nno we oli ku ddwaliro ly'Ensambya olipiininga olw'okufa kw'ono omwana mbu simanya baamusanze nga baamusaze oba ku lubuto simanya ne bamusala ku mutwe kati kankusomese gwe wenna atakimanyi abantu ababadde mu nsonga za accident ng'omuntu abadde mu accident kituukawo nnyo okuba nga bamusala ng'atuuse mu ddwaliro lwaki abantu bano ababadde mu accident bafuna kye tuyita internal bleeding kati bw'ofuna internal bleeding eyo internal bleeding weebeera ng'eri mayina basobola okukuba eddagala oluvannyuma lw'ennaku 2 n'ebeera nga etandika okukendeera mpola nga bleeding munda etandika okukendeera nga ne guli omusaayi gwennyini ogubadde gwekwata mu ndoogo gwa bleedinga nga gutandika okubeera absorbed omubiri gutandika okuabsorbinga omusaayi ogwo gwali gwekwata mpola siroole olw'eddagala lye bakubye n'eno bleeding yennyini n'ekendeera kati ekyo nkikunnyonnyodde naye weebeera severe bleeding nga severe ng'omuntu yabulidinze ennyo munda omuntu ono bamukolako sajjale omuntu oyo era kyovula bosobola omusanga nga baamusaze okusobola okuzibajjirya emisuwa egireeta bleeding wabawo ne organs ezafunye obuzibu nazo okubeera nga bazitereeza ngezaako okwogera mu layman's language omuntu yenna akitegeere n'abafangoni bakitegeere kati gwe tosanga mbuno omuntu naye mu eyo process tekitegeeza mbuno omuntu teeka alina okuwona katonda yasalawo okuwona mu process eyo nga bakyayagala okukomya bleeding n'okugezaako okujjajjaba oyo omuntu asobola okufa okitegeera naye tekitegeeza mbuno olwokuba omusanze baamusaze mbuno olwo baamuggyeemu omutima ne bamusikamu ekibumba ebyo byonna kati bigendereddwamu kubanga bakuba ddwaliro kati bakulaga ng'omuntu nti baabatwalidde omulwadde ate eddya eddwaliro ne limusikamu busisi ki ne limusikamu busisi eby'omunda era bw'olaba omuntu akyogera Harriet Nalujja agambe babiwulira simanyi oba babiwulira sijja kukulimba naye nze omulimu gwange gwakubanga nkola ki nga mbyogera kati omwana najja n'akugamba nti nno twasanze ssebo bamusaze omutwe nga bamuggyeemu obwongo obwongo nga babutwalawa gweoyinayo mugandawo oba omuntu gwali owuliddeko nti bamukolako transplant y'obwongo nti baabujja muntu omulala ne bajja babuteekamu ono ate nti kirabika waliwo yabadde abwagala ne babujja mu jjola bamuteeke mwoli ebyo byonna byakkuba ddwaliro babikkirira ekintu ekisooka babikkirira omwana ono accident yatuuseewo etya ekyokubiri babikkirira ensonga y'okugenda ne bakola obulumbaganyi ku basawo ekyo sikyagalira ddala kaakati kano ke bagamba mbuddire it was accident yes weba accident nze sifuddeyo kuba saabaddeyo kano kye bagamba buno simanyi abasawo baaluddewo nga tugenze ku emergency bwe sooka weebuuzi lwaki bonna abaatuteyo omulwadde bonna badduse ne baddukawo we mbanga omuntu wamwe mumwagala omuntu abadde mu accident kasi omutwalayo oyina ebibuuzo by'osooka n'okuddamu awo kituuseewo kiti abadde atya kuba n'omusawo yennyini okutandika okujjanjaba ono omuntu alina okuba ati nga ayinako information gy'alina ku ngeri gye kituuseewo ebyo babikubuuza kati mwenna we muddukawo ne mugenda ate ne mukoma obukomi oluvannyuma awo wabaawo ebintu ebitakola ki ebitagatta so ekyo nkikunnyonnyodde bulungi nnyo tosanga eyo omuntu ali eyo ng'ali mu kuwubisa eggwanga nga yalidde ssente olw'okuba nti nno baagala okukuba eddwaliro lya Nsambya nze siriinaamu sheya sirijjanjabirangamu muntu wange naye baagala okulikuba kaakati bakola kaakati bakola kibaagala okujja abantu ku kituufu gwawuliddeyo omuntu kati akyagamba omwana yafudde atya bawoza simanyi ate aliye ne sikini baamututte mu kkomera naye era ekyebuuzibwa omusajja kino kyonna bye kyatuuseewo kwe kumuvuba ne bamutwala ku lw'akasimu ke bagamba mbuno ke yabba mu Sebutemba lwaki era bamuvuba kino kituuseewo waliwo ebintu ebitakwatagana
waliwo ebintu ebitakwatagana. Kaakati era mulina n'okulowoozaamu ku bano abantu abasooka ng'okuwa statement ku siini awo. Nalabyewo omukyala gwe bayita Nnaabakyala mbu awa statement. Abaana mbu bamugambye simanyi emmotoka yayiye ekisenge ate n'olimbu nayo yamuyiriddeko awa statement ng'akulaga nti emmotoka yateguse neyiwa ekisenge nono n'emutomera. Abantu abamu abo mubeegendereza abasooka. Nze mu kusinziira ku ndaba yange bwe ndabye abafanguni nga boogera n'abantu abalala, waliwo omuntu omulala yabadde involved mu kabenje kano naye basazeho bagambe nti tetutaajja. Sigenda kukissa ku muntu oba nti alien yamutomedde oba naye ku bo bennyini mu eyo gurupu waliwo kye basirikidde ti tetutaajja. Netiwaaka nfu ndaba eyiwaayiwa naye tuba tukola ki? Tuba tugenda. Kati njagala Abannayuganda mwenna bw'obeera weetegereza ensonga zino, weetegereze kino ekintu kyatuuseewo kitya, awo wennyini w'obeera osinziira. Kyatuuseewo kitya ono omwana okubeera ng'afuna accident n'okutuuka mu ddwaliro. Eddwaliro mwagala oddikuba naye temugenda ddisobola, ligenda kusigalawo. Okitegeera? Waliwo abatwalako ku bantu baabwe bambi ne batawona, nabo mwebali balowooza eddwaliro litta omuntu. Eddwaliro teritta muntu, Katonda aba asazeewo. Okitegeera? Kale waliyo amalwaliro agataliimu ddagala naddala aga gavumenti, abasawo bakoowu nnyo, babaddala bubaddazi. Okitegeera? Agogo weegali naye kwena ensonga ya Joramu sirabamu nsonga woyinza kiteera ku ddwaliro. Balemereddwa okuvumirira bano gurupu y'abalye ne yagenze n'ekola ki? N'erumba eddwaliro, n'ekuba abasawo, ne bakuba baasikaali, ebyo byonna tebabyogerako. Bamaze okukola ekintu kyabwe ku munnaabwe ne bafuuka twesirikidde. Kati obusungu bwabwe ate babulagira ku basawo. Kitemwogera amazima agabaddewo, bandyogedde amazima agabaddewo naye tebagoogera. Ne mukama waabwe ne bamubajjamu ne bagamba tumututte kasimu. Sinza omu kubaasanyuse nga bamututte ku lw'akasimu. Okitegeera? Kuba waliwo ensonga zino ze yabadde alina okukwatibwako n'abeera interrogated, engeri gye kyatuuseewo. Gw'ojja kujjaeyo nti nno oli muwagizi wa Aliensky naye ze kye nninza okugamba ne Joramu naye ayina abazadde, ayina famire, nayo yabadde emwagala. Harriet kati batandise kuba ddwaliro lye batunuulidde, omuntu ava ku nsonga enkulu n'adda ku ddwaliro. Lwaki tetuvumirira ku bana abagenze ne balumba abasawo ne batandika obbakuba? Ebyo kitegeera? Ne batandika okwekwasa. Bannange muganda waffe twamututteyo nga simanya yenna ali bulungi, naye yenna tutuuse bamusazeesaze. Mwamutomedde oba mwetomedde omuntu mumutuuse eri ne bamusala oba bamusaze kukendeeza ku internal bleeding. Nze simanyi oba bamusaze kuba saamulabyeko. Ngenda ku statement zaabwe nti ne bamusala. Ngoba bakendeeza baagala okumanaginga internal bleeding. Kati gw'olowooza ng'olwamututte ne bamugyamu omutima ne bakola ki? Nedda, awo si we tutunula kano akabenje katuuseewo katya. Ani yatomedde Joramu omutuufu? Ani yamutomedde? Kuba bano balimu twesirikidde, waliwo kye basirikidde. Katusuubire tebajja kyerangira mu maaso eyo. Buyinza otutuuka mu maaso eyo ne bakyerangira, katusuubire tebajja kukyerangira mu maaso eyo. So baganda bange, eyo y'ensonga eriwo ku bino ebintu by'abafangoni. Kati n'ensonga endala ng'awo nkyasoose opoozingawo ku nsonga ya Kano Kizza Besigye. Abasinga obungi bagambye kawaanya, era nange nzikiriza kino ekintu bw'okibala tekigatta, tekigattirako ddala. Naye nze nninamu ka point ke nayagaddemu. Kuba amazima gali nti abantu baffe baddukirayo e Kenya okufuna ku bubudamu olw'ebyobufuzi. Kati ne bwe kaba kano kabaddi, kati gw'olina okuvumirira abduction mu Kenya ey'abantu abatali bannakenya oba bannabyabufuzi abaddukira mu Kenya, n'ogivumirira. Gw'okozesa akakisa ako okugivumirira, indati omuntu omulala takwatibwa, owuwo takwatibwa. Ne pulezidenti waffe asobola okukwatibwa olunaku lumu ng'ate ye bamukutte bya siriasi. Nange nsobola okukwatibwayo olunaku olumu nga bankutte bya siriasi n'embeera abducted. Kati tukivumirira nti gavumenti ya Ruto etuuka akaseera nga tesobola kukkiriza omuntu n'owaba si waalinnya naye nga si munnansi nga tesobola kukkiriza kumwabductinga. Ako kokka ke kapaati ke nafunyeemu. Era ekyo kyankoledde nnyo okulanga gavumenti eri bagissa ku nninga. Ngenza okulaba amawulire g'e Kenya gonna nga gavumirira ekintu ekya Besigye okukwatibwayo. Ayinza oba yakyepangidde ng'era we mubimanyi, naye ffe kati ate nze kinnyambira wali. Oba okitegeera, kinnyambira wali eri wennyini nnyini okubanga nkivumirira
omuntu omulala owaffe aleme kubanga akwatibwayo oba mukitegeera naye nga bwe weetegereza ekyabesigye engeri gye yakwatibwa ate bigatta naawe tebigattirako ddala kubanga tolina baoperatives ba Museveni oba aba gavumenti balina ngeri gye bakwata Besigye Kenya ne bamukwatira mu kifo eky'ebbeeyi eyo bagambyeko Kirimaani kifo kya bbeeyi Westland kifo kya bbeeyi ne bamukwatawo ne bamugjawo nga gavumenti ye Kenya tetegedde tekisoboka yo omuyisa otya ku booda era nakyo tekisoboka byonna nga tebisobokerako ddala kaakati ebintu bino byonna byabadde tebikwatagana naye nze nina kye nafunyeemu ekirungi ebya Fangoni mbibagambye mugireme kwekwasa hospital y'Ensambya mwekwasa ekintu ekituufu mubuulirize kino kyatuusewo kitya omuntu gwe badde balina okukolako investigation ku nsonga za butemu yagenze ku gw'akasimu ogw'akasimu gwatuuse gutya wano eno mu bbanga eryettono oba mukiraba ndowooza eddakiika zange 10 ziweddeyo obubaka nze ensoso bo bagamba tebabawudiisa